Balamusizaako nnyo abaana ba Katonda abalungi. Olunaku olwaleero tugenda kwebuulirako mu Matayo 12 olunyiriri olwasatu mu 7, olwasatu mu 5 okutuukira ddala ku lwasatu mu 7. Haleluya! Katoyo watugamba, omuntu omulungi ebirungi abijja mu tterekero lye eddungi, n'omuntu omubi ebibi abijja mu tterekero lye ebbi. Era mbagamba nti buli kigambo ekitaliimu abantu kye boogera balikiwoleza ku lunaku olw'omusango, kubanga ebigambo byo bye birikuweesa obutuukirivu, n'ebigambo byo birikusinza omusango. Haleluya! Mwana wa Katonda, Mukama atugambye mu Matayo 12 olunyi lwa 35 tukendera ku lwa 37. Saawa zino agamba nze naawe ampuliriza era andaba. Haleluya! Atugambye mu lwa 35 nti omuntu omulungi ebirungi abijja mu tterekero lye eddungi. Haleluya! Mwana wa Katonda, mukyala gwe oba mwami gwe, bw'oba oyagala ebintu ebirungi mu tterekero lyo, terekayo ebintu ebirungi. Amiina! Terekayo ebintu ebirungi mu tterekero lyo. Gwampuliriza olunaku olwaleero, Mukama naawe agenda kusasula era birungi. Tuyige okukola ebintu ebyekisa. Amiina! Tuyige okuyamba bantu bannaffe. Mwana wa Katonda mpuliriza, mukyala gwe, woobanga mwana wa neighbour wo talina kyakulya, amiina, naye nga gwe olina emmere mu njuyo, ogenda nagiyiwayo kasasiro, kwata emmere yogiwa abo abantu bagirya batalina kyakulya. Haleluya! Mwami gwe, oba ng'olina obuyambi, oba mukyala gwe ng'olina omuntu omulala gw'osobola okuyambako, muyambeko, kubanga Mukama atugambye nti omuntu omulungi ebirungi abijja mu tterekero lyo eddungi. Haleluya! N'omuntu omubi ebi abijja mu tterekero lye ebbi. Haleluya! Naye nga kyemmanyi, buli omu ampuliriza era ndaba, weetaaga ebintu ebirungi, naye ebintu ebirungi okubifuna ebyo tusooke tubikolerere. Haleluya! N'atugamba ku lwasatu mu 6 nti era mbagamba nti buli kigambo ekitaliimu abantu kye boogera. Haleluya! Mukama atugambye nti buli kigambo ekitaliimu kye twogera. Haleluya! Mukyala gwa mpuliriza era ndaba, mwami gwa mpuliriza, yonna gy'oli, Mukama akugambye nti ebigambo ebitaliimu by'oyisa mu kamwako, haleluya, ogenda biwoleza ku lunaku olw'omusango. Mukyala gwe, ebigambo by'oyogera ogenda biwoleza ku lunaku olw'omusango. Haleluya! Tuyige okwogera ebigambo ebirungi, tuyise mu kamwa kaffe ebigambo ebirungi. Yensonga lwaki jjo twabadde mu Yoswa. Haleluya! Yoswa twabadde olunyi lwa 7 otuuka ddala ku lwa 11, chapter 1, watugambye nti tutambulye mu mateeka, tugalowolezemu emisana n'ekiro. Mwana wa Katonda, oba olowoleza mu mateeka ga Mukama, togenda yisa bigambo bibi mu kamwako, togenda yisa mu bigambo bitazimba mu kamwako. Ebigambo ebitali bya butuukirivu tebijja yita mu kamwako, kubanga oba n'entiisa ya Katonda mu ggwe. Oba ontegedde? Oba n'entiisa ya Katonda mu ggwe, tosobola kumala gasamya kamwako kwogera bigambo ebyo bitawesa Katonda kitiibwa, kubanga tugenda biwoleza ku lunaku lwaffe olw'enkomerero. N'atugamba ku lwasatu mu 7 nti kubanga ebigambo byo bye birikuweesa obutuukirivu, era bye birigenda okusingisa omusango. Haleluya! Tuyige engeri gye tukozesamu akamwa kaffe. Haleluya! Mukyala gwe, olina oyo omuntu gw'olaba n'olowooza nti ali wansi wo. Haleluya! Naye ffenna mu maaso ga Katonda tulina okuba nga tulinga baana bato, kubanga Mukama Katonda y'omu ffenna gwe tukkiriza. Haleluya! Teweefuula wa kitalo nnyo mu maaso g'abalala. Mukama ekyo kifo kye yakuteekamu, mwami gwe oba mukyala gwe, alina ensonga lwaki yakikuteekamu, so teyakuteekawo awo kuduulira bantu. Haleluya! Tuyige okukozesa obulungi ebigambo byaffe, ate era tutambulye mu mateeka ga Mukama, tutambulye mu kubeerawo kwe, tulowoleze mu mateeka ge emisana n'ekiro. Mukama abampeera omukisa, ate era abanjagale.